Polisi n'omuntu wa bulijjo Sam Mathias Olukaga kwoteeka Hassan Nduga Kampala akaye bwe buyimba obutuyingiza mu programu y'olwaleero ddala ekituufu kiki mutukubira tooki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala byonna eba biguddewo mu ggwanga era nga olunaku olwaleero agiri mitambo nga bulijjo ndi omwana wa Miriina emulaga omunnalwebuba Zoodi Kanyike Henry Mayanja Old Boy bawa abakyala abeddira engo era mwanyina w'abalungi ennyo abeddira emmamba Old Boy muze ABS TV ekuumuza ebirowoozo ng'olwaleero togi yaffe tujja bikuba mu bintu ebitali bimu tujja bikubako mu mpapula z'amawulire ebintu byezifulumya tukubeko tooki mu butali butebenkevu obuli mu ggwanga era nga buwulidde Sam Mathias Walukaga bw'agambye nti poliisi n'omuntu wa bulijjo tukoze tutya okuddamu okukwatagana poliisi ekwatagane n'omuntu wa bulijjo oluvannyuma tugenda kukyaza omukulu Yesu Muto ajja kukyala nga tugenda kwogera ku ddala ekituufu kyeki kubiriwo mu nsi muno ekituufu kyeki enkomerero eneetera okutuuka era biki ebyawandiikibwa nga enkomerero eneetera okutuuka waliwo ebyawandiikibwa Yesu Muto byonna ajja bitottola tujja kwogera ku bintu bingi ddala ne Yesu Muto akati nga tetunnakutuuka genda byonna nsooka okutegeeza mukwano gwange gw'omulungi nti olunaku lwaleero lwakutaano wano ku church tulinawo okusaba Revival Christian Church Kawaala ngera omusomba Miyiga agenda kola ebyamagiro bye olwaleero jangu ofune ekyamagiro kyo mu Friday Miracle Moment ate nenkugezako kujjukiza nti ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omunaana erugogo mu ground oba mu mahall wekigenda okutoketera nga sikisaanikire nga taata n'omwana batuukira katuuti kekamu omusumba Augustine Iga abizaayo ne Andrew Jengo abizaayo bonna nga batuukira katuuti kekamu ng'ennaku z'omwezi 9 mu kibayise diplomatic service okusaba okwekikungu okwo ojja genda nga bw'oli naye ojja kuvaayo ng'oli mukungu gwe tofaayo gwe twala ekibbo kye eky'ebinyeebwa ogende ng'otunda ebinyeebwa ojja kuvaayo nga oli naggagga oba gwe tugenda nga bw'oli ojja kuvaayo ng'oli mukungu nga bweyitibwa diplomatic service gwe ali mu kabaawo bakuyita simanyi gundi tugende wali ewa Margaret mu kabaati tugende wali ewa Nsanja mu kabaawo ojja kuvaayo nga olina guloofa n'olwekyo mukwano gwange omulungi ennyo genda mu kusaba okw'ekikungu diplomatic service erugo nga program egenda kutambula mu bufunzefunze bwejja kubanga etambula bweti nti ku ssaawa 3 zennyini Mulago Theatre Kings bajja kuggulawo n'omuzannyo gwabwe omukazi mu kasebo gwe gujja okuggulawo waliwo ensonga lwaki omuzannyo ogwo omukazi mu kasebo gwe guguddewo diplomatic service akati ku ssaawa eziddako ng'omuzannyo gwedde tujja kufuna abayimbi abatali bamu nga bamaliza ku ssaawa 8 gwennyini omusumba Andrew Jengo ajja kuba alinnye ku katuuti ate omusumba Yiga amalemu eggobe mu kibya ku ssaawa 12 ayingire ebirala bijja okudira mujja genda nga mubimanya mpola naye nga tutandika essaawa 3 zennyini n'omuzannyo omukazi mu kasebo kakati wano nekugamba gwe munnanga ali eyo ebiguuna bikumaze mu mutwe oliawo wetokyayi wayirindwe naweta kulokola otya olusolo oluyobyo omubiri gwonna guyiye oluyinja duka buddusi ogende mu Natural Care basangibwa ku Equatorial Mall room 46 bebajja okuwa eddagala erijja okusoboza bagjanjaba buli kimu kyonna ekikwatagana n'oluswadde ng'olina olusu olubi oluwunya ebigere bigunya bojja kujjanjaba ojja kusanga omukyala Maureen Mandi mu Natural Care ku room number 46 ku Equatorial Mall ate gwe
enviiri gwe zitawaanya zikuduumuuseeko ate bwogenda mu masaluuni amalala bwe bazisala ofuna ebyo byofuna ebiguuna no bwe bakusala ekirevu wenna newa ebitulututula ebikumera wali wamuoka bwe bajja okusalira enviiri ez'omulembe beba Muko Baba Salon. Muko Baba Salon basangibwa ku Kaleerwe awo okuliraana Clarks Mitex Butchery wakati awo erudde eryo Bida Electronics wano waliwo Clarks Mitex Butchery ne wakati awo ojja okusanga Bamuko Baba Salon. Nentumira nnyabo mwenna abatudde awo nga basabako enviiri bamulinda okubateekako obuuma buli obuweweera batumidde nnyo kakati ate nentuuka okuyozaayoza eri muwala wange batyaliwawe Dorothy Mayanja olw'okutuuka ku mazaalibwa ago ag'emyaka ndowooza mpunze sikyagajjukira gwe nabanzise ojja kunzijukiza kati wezezza emyaka emeka. Dorothy batyaliwawe Mayanja nkuyozayoza okutuuka ku mazaalibwa ago, happy birthday. Nenjozayoza muzzukulu wange Rashida Kasule Evelyn, bwenjogera ku Rashida Kasule oba njogera ku Evelyn Mayanja, muzzukulu wange Rashida Kasule. Nkuyozayoza naawe okutuuka ku mazaalibwa ago. Maama n'omwana amazaalibwa gonna gatuukidde ku ate naawe nebaza Mukama. Julaayi ono nze mwinamu ebyebunyo bingi. Julaayi nze mwe nazaalibwa ennaku z'omwezi 13. Julaayi 5 batyaliwawe Dorothy n'azaalibwa. Julaayi 5 muzzukulu wange Rashida Kasule n'azaalibwa. Julaayi 19 mwana wange Regina Mayanja n'azaalibwa. Julaayi enajjudde happy birthdays. Nentumira nnyo ku baana bange mwenna okuva Regina Mayanja, Tina, Dorothy, Evelyn, Brenda, Carol, Gerard, Clarence, Henry, Joseph, mwenna mbatumidde nnyo. Nentumira baganda bange Samuel Mukwaja, Saalongo Kasangati, Joseph Semmambo Mulago, bannyinaze Catherine Namugaluguta bingi, Harriet bangi sibano Mulago, nembatumira nnyo omunenda nembebaza okujjanjaba omukadde omukazi maama waffe Mirina Nalwanga. Mukama Katonda Mirina Nalwanga akuwe obuwangazi n'obwo obulwadde obuguluma era nabwo bujja kusooka era osooke. Netumira nnyo ku maama Ibra Betty Nalubowa wa Beth Nalubowa kupimba asaawe ekyebando nkutumiddeko nnyo. Omanyi bwe njogera ku linnya lya Nalubowa Nalubowa nkutumiddeko nnyo. Mama Amina Mama Amina nawe nkutumiddeko awo ku Mudoma ku Kiseeka Kulumba ku stage yo ku bigaali. Musa atunda obumondo obuzungu Kaleerwa awo nkutumiddeko nnyo. Bannyinaze ne baganda bange mwenna mbatumiddeko nnyo. Wano kampumulemu katono naye nga sinnawummula. Kansooke njogere ku kigambo Abaganda kibayita seekusigule nkusigule. Seekusigule nkusigule omumwa ogw'engulu gwasugula ogw'emmanga gwagenda ogumugamba nti muganda wange tuute ebbakuli y'obuugi eyokya n'omumwa ogw'engulu naye gw'omumwa ogw'engulu gwaddangulu guno ogw'emmanga naye gufuna ekibabu ky'obuugi. Kaakati nno ekitegeeza ki? Tulabye abantu bangi nnyo abanene mu nsi muno nga beewaana nze teri ankwatako ate ononkwatako otya ndi mu gavumenti ndi muki. Naye ekiseera kituuka ensi eno neegufundirira nooba bangi. Tulabeka tujjukira munnaffe Abdallah Kitata bodaboda 2010 sajja eri w'amaanyi ng'ayogera era nga bwakanula eriiso odduka buddusi misinde nga bagamba ngamanyi n'okulagira abandi bakubakimo. Omusajja sebo yalagira yagenda ku kooti n'agana ateekeddwa okugenda mu kooti naga temutajja kulinnyayo kati katulabe walinnyayo. Yali w'amaanyi naye kati omukono ogw'amaanyi gwajja ne gumunyweza. Ali mu mbuzi ekogga myaka 8 naye nga yali omu eyagamba nti tebajja oyo tajja kulinnya ku kooti. Naye ate baagi bwe baamutwala mu kooti teri yagenda gamba nti Abdallah Kitata tajja kulinnya mu kooti. Kantu ako mukegendereze. Kaakati munnaffe amawulire gonna wiiki eno yonna gabadde googera ku Muhammad Sebuufu owa Payini. Mumujjukira bulungi nga tunka weri nnama n'omusango gw'okutemula omugenzi Donna Katusabe.
yali w'amaanyi Ssebuufu yali w'amaanyi nnyo era nga mugagga sente zimuyitaba naye kati aluzira yasaliddwa emyaka 4 naye mukola ebyo byonna walingawo abantu abali awo nze ani anaŋŋambako bw'osoma amawulire agafulumya olunaku olwaleero nga bawo omugenzi muhindu atottola ebyaliwo nga katushabe tannattibwa toyinza gamba toyinza kutubutatendeza kitata toyinza butatendeza Muhammad Ssebuufu nti yali w'amaanyi naye kati aliowere namana misango bamusalidde emyaka 4 muvubuka abadde wa myaka 36 anaagenda okuferuzira nga alina emyaka 76 ate era gwe yajulidde bakyagenda maaso mukyabiwulira kale kyenvanga nti tubeere tukole ebitukwatako nga ffe tuleme kwesigulira ku gundi tuleme kwesigulira ku banene tuleme kwesigulira tuleme kwesigulira ku bintu bitatuzimba tubeerenga abantu abamu tutambulire mu lukubo lumu kampumulemu katono nnyo nkomewo n'omugenyi waffe Yesu Muto tukubaganye ebirowoozo ku bintu nga bwe bitambula mu ggwanga tova ku ABS TV tukomawo tosulwa programu yo ddala ekituufu kyeki programu ekuba tooki mu mpapula z'amawulire n'ebirala byonna ebiba biguddewo mu ggwanga gwe yawandiikibwako oba eyayogerwako ebyanjwanjwa ebitali bituufu mu mikutu gy'amawulire gonna eno ye programu mwogenda okwenaalizaako enziro y'ebyo ebyakwogerwako oba ebyakuwandiikibwako ebeerawo buli lwakutaano okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 ez'okumakya n'omuweerezaawo Kanyike Henry Mayanja togisubwa bano gwe bye tukola bino tebabisobola zina newoberanga goli ofu biti another problem bannayuganda mwenange nakuza omwezi 9 ogw'omunana tugenda kubeera mu Huma Hall enguudo zonna ziri lugogo mbagambye eno bagiyita battle of pastors mujje mule pastor iganga abisaya ne mutabani we ennaku z'omwezi nga 9 ogw'omunana wowe yaye kabako gyendi nze gambye nze judge mu kino ekintu another problem. Guess what? Oh. Ennaku z'omwezi nga 5 on 5th omwezi ogw'omusanvu of July, lugenda kuba lunaku lwa gavamiti egy'emikisa day of giving out seedlings, blessed seedlings. olw'enkeera nga 6 Then the next morning on lujja 6th, kuba lwa Saturday mu gw'omusanvu it will be Saturday, July lugenda 6th. kuba lunaku It will be a day lwa mpeta of the golden ring. jangu ofune empeta ekugatta mu Come bagagga and get a ring that is going to join nga you to the 6 wealthy. ogw'omusanvu On 6th of July, kubira Yesu engaliza give it up for Jesus Christ. ennaku z'omwezi nga 7 On 7th ogw'omusanvu of July, buli muntu yenna each one of you jangu ng'oguddewo akawunti mu banka come with your bank account. ngenda kuwa sente I'm going to give you money ezogenda okuteeka ku akawunti eyo that you're going to deposit on your sente account. zigenda kuba za mukisa It's going to be blessed money, era nga zigenda kuviirako obugagga and it's going to be the cause of your ng'akawunti wealth. yo tekyakalira When your account never runs short of money. nga 7 ogw'omusanvu On 7th of July. tosulwa programu yo ddala ekituufu kyeki programu ekuba tooki mu mpapula z'amawulire n'ebirala byonna ebiba biguddewo mu ggwanga gwe yawandiikibwako oba eyayogerwako ebyanjwanjwa ebitali bituufu mu mikutu gy'amawulire gonna eno ye programu mwogenda okwenaalizaako enziro y'ebyo ebyakwogerwako oba ebyakuwandiikibwako bagalwa abalungi mukulikireyo ddala eyo yonna byonna gyetubadde tutalikidde tukomyewo nate mu programu ddala ekituufu kyeki naye nga tetunaba kutandika nzijemu okujjukiza nti olwaleero lwakutaano wano ku Revival Christian Church lunaku lwakugaba miti
jangu ofune omuti ogenda ogusimbe mu kibanja ky'ogusimbe woobeera ebiseera byonna bikudduke. Olunaku lw'enkya lwakugaba mpeta, jangu ofune empeta, jangu ozze empetayo bupya. Ate ku Sande gwe eyaggulawo akawunti babadde bakubiriza ebiseera bwe gulawo akawunti abadde basa gwatenda bakugulawo akawunti tujuka mwana ogenda ogulawo akawunti oba gwe ali mu bitundu by'Ekawala wano waliwo tenti eri awo wansi genda ogulawo akawunti enkya kumanya ku lunaku lw'Esande omusumba yiga agenda kuteeka ssente ku akawunti yo ekijja okudiira ojja kiraba omwagalwa omulungi. Ate ngenda kuza omwezi 9 nkujjukiza nti kapinkalo kagenda kubeera lugogo ku ground wakati w'omusumba Yiga n'omusumba Jengo nga tugenda kusoosawo omuzannyo omukazi mukasebo ku ssaawa 3 zennyini, then program eryoke egende mu maaso. Talero jangu olabe taata n'omwana bwe batunkira ku katuuti kamu. Omukulu nsebo nsanyuse nnyo okulaba nange okusanga amannya akyagajjukira Yesu muto ate mufaanana. Omanyi bagamba nti Abayudaaya bali beefaanana bokka era balina akalevu ng'aka Muyudaaya ddala ne Yesu yalina emba musobolokofu era olyoka ne weetuuma Yesu muto balyoka ne bakutuuma Yesu muto. Amiina ennene nnyo. Sebo nsanyuse nnyo okulaba nange okusanga ku kituufu kyeki. Olwaleero tulina ebintu mu ggwanga muno nga bwe bitambula era nga bw'obiraba ebintu bwe bitambula mu ggwanga muno. Ebiseera emabegako eyo nze omu natuuka ngo neneekyawa ne tukugamba nti Yesu komawo enkya batujjangu enkya oba ku Mande Yesu komawo naye ensi etabuseeko. Bali n'okutuusa kati tannabakola ki tannabakudda. Naye gwe nga omusumba njagala osooka onnyonnyola abantu ebyawandiikibwa ku nkomerero y'ensi ng'eneetera okutuuka. Waliwo ekyawandiikibwa ekiri awo kyembadde njagala osooka okitangaaza ensi tulyoke tugende mu maaso tulabe ebiriwo mu ggwanga. Ekyebigamba ku nkomerero y'ensi ng'eneetera okutuuka. Nakyo wosinzidde ndowooza okuki? Nabwe nsinzidde. Nsinzidde. Kale kansooke nkulagewo nsinzidde. Nsinzidde nti bw'osoma bukedde ndowooza wa Lwakuna amawulire g'Olwokuna. Amawulire gano nina ensonga lwaki nga kubaganya. Bw'osoma bukedde w'Olwokuna ojja kusangamu ku peegi ey'okuna peegi ey'okuna ojja kusangamu oba kansakale kansooka ekyo nkiza ebbali nti bw'osoma amawulire gonna kati naddala talibukedde ag'Olungereza agaki buli ogenda okusoma lwobikula tobikula mpapula 2 nga tonalaba gundi bamuse mu ntiisa, gundi yattiddwa, gundi yetemuddwa, omukazi yakwatiddwa, ono yakoze atya. Kwegamba ebintu ng'ebyo ebyentiisa, ebintu ebyentiisa ebigwawo. Mulimu omukazi ajja yakutte muwala we omwana wa mukazi we naye mukazi we n'agamba nti nze baze tannabakikola naye ng'omwana alumiza bannange. Omusajja yasooka n'ankaka luli nemuddukako ku mulundi guno enalemereddwa bwe nagamba maama yangamba tubaako gw'okigamba kati yagamba abantu uyo omwana nedda alimba bazamuwayo kati ebintu bifaanaganako bwe bityo. Osanga abasajja ebintu bye bakola kaakati tubadde n'ebintu wano obufere nabwo bufuuse obufere. Tubadde n'omwana wano omwana yajja wano mu kkanisa. Omwana bwe yajja wano afaanana musereko Muhammad Nsereko ng'era bw'olaba oli togaanoga omwana n'agamba n'annyonnyola ebyamugwako n'agamba nze bwe ŋŋende wa kitange angoba bugobi tebanjagala bansiba ku poliisi bankola ki. Kati omusumba Yiga n'agamba omwana ono kankole ki kangezeeko muyamba n'atuukira abantu bekikwatako era okukangaga bagenze musaayi ogenda okutuuka mu musaayi ng'omwana talina kakwate konna nga byonna bibadde bipange. Naye ate ogenda okulya ng'omwana agamba nti waliwo eyanyumizaako nti nfaanana Nsereko nange neneeyiyizaawo. Kati olaba ebintu ebyo bitamu kati
enkomerero awogirayo ekigambo nti ndabanga enkomerero netera okutuuka naye ebintu ebyo bikwatagana n'ebimu ku byawandiikibwa. Kituufu kiri nti abantu twetaaga okusingira ddala actually kansooka endamusa abatulaba abaliko ABS mwebale nnyo okwekumirako mpewo za ABS era nebaza nnyo management yonna n'omusumbayiga okubeera nti anywezeza ekintu kino. Njagala bwe tuba tutunuulira ensonga zino tutunuulira okwolesebwa. Nze ntera gamba abantu bonna bangoberera ku show zino naye nkya ku makya kubikulirwa ntunuulira buli kibuuzo bwe kijjanga bwe kizze bw'ati tosobola kimala bumazi ng'okiddamu ng'ensi bw'ekizeemu. Era Mzee Mayanja mu kituufu kyeki okoze bulungi nnyo kubanga ne ku saidi yaffe weetaaga okufunayoko saidi yaffe abasumba abasajja ba Katonda baba nabbi tugamba ki Katonda agamba ki ku ekyo wabula ensi erimu saidi embike ebintu ebitutte nga bwebiraba naate buli kimu kyolaba leero kirimu okwolesebwa mabega kirina okubikulirwa. So olwaliro ngenda okutangaza enkomerero mu ngeri nga mbikulire eggwanga okusinziira ku mwoyo wa Mukama kyandaga ssaawa zino. Abantu bali basatu ssaawa zino waliwo abatulaba tuli bantu basatu. Omuntu asooka yoyo atandise okulaba obubonero obw'enkomerero atandise okulaba obubonero osanga nga gwe. Owokubiri ye omuntu ali mu nkomerero. Owokusatu ye omuntu ali ku tomorrow of enkomerero ali ku ndebole oluddako. Enkomerero yazze dda kugamba enkomerero yabaddewo eggulo kati ali ku lunaku oluddako. Munkwate bulungi ebigambo bino biri so deep era omwoyo wa Mukama ina kyagambe kanisa kyagambe eggwanga lyonna ne kanisa nti abantu abamu omuntu asooka yoyo ali mu lunaku atandise okulaba obulabe obubonero oba ebisa eby'omukazi tegeeza tanaba kuzaala ganzi ntandise okulaba obubonero bw'enkomerero kugamba otandise otegeera nti kyalabika enkomerero yange yange enkomerero y'ensi ensi kyeki ensi ye muntu ensi yeffe kakati enkomerero girabirawa enkomerero kyeki ebyo bino byengezako kati okuzingako wano nti waliwo andaba ssaawa zino bantu bo balinze enkomerero y'ensi naye bukya batandika okuyimba enkomerero tebagiraba era nkugambye okuva omwaka oguwedde ngezaako gamba nti bannange Yesu lwaki tojja ku Mande n'otaasa ensene mukanze kumuyita simulaba ani kati abantu balinze waliwo ekintu kye balinda ekyayogerwa mu Bayibuli ekyo yes kiteekeddwa okujja naye ate enkomerero abantu mbagamba leero bakitegeere ffenna mwena abantu abasaawa zino mukitegeere nti enkomerero abamu munaatera okugituukako abamu mugituuseeko abamu mwagituuseeko dda kati muli mu nkeera y'enkomerero kiki kyentegeeza nti bw'olabanga ekintu nga kino kati ero atiddwa enkomerero ye ebadde eggulo atiddwa olwaleero enkomerero ye ebadde eggulo so nga ate n'obubonero obw'enkomerero ye bwalaga naye teyasobola kutegeera nga tuvudde kusooka okutunuulira okubwatuka kw'eggulu n'okwasama kw'eggulu okujja kwa Mukama Yesu Kristo. Enkomerero gye tulina osooka oteeka essira egenda kugasa abantu n'okutaasa abantu yeeno gyengezaako okunnyonnyola kati nti enkomerero yaffe ng'abantu mu bulamu buno bwe tulimu bye bino byengezaako okunnyonnyola nti omuntu ateekeddwa mu ngeri yonna osooka okugoberera obubonero buno kati singa ono yattiddwa jjo yasobodde okugoberera obubonero n'alaba obubonero nti kyalabika ebiseera byange enkomerero yange naatera yandibadde tafudde kubanga akanaafa bagamba tekawulira engombe naye ate ebiseera ebisinga oba okiwulira engombe ne bwefuwa ng'ogenda bugenzi mu luguudo ogenda bugenzi tuve kuba n'abafudde waliwo n'abantu bennyini abali mu nsi eyo ne kati nga weyo gwoyogeddeko Sebuufu yalina buli kimu naye we twogerera kati Sebuufu ali mabega kati oyo tugambe tutya nti enkomerero yo tenaba enkomerero ye yatuuka
ne bwe yali egenda kujja obubonero bwali bulaga kyekiri kyogambye titweyise ng'abantu tuyise bulungi tugoberere tubeere bawombeefu noba olina omunene weyise ng'atalina kubanga kati ali mukyo yekka kyengezaako okukola kati ali mu kintu yekka kimunyiga yekka naye ng'ate oli abamuwaga baali bangi beyagenda ngufuna eno ng'alina ab'amayinja watula eno alina ab'amayinja watula mu maaso wali ab'amayinja bebakulembedde emabega yenna yeetooloddwa mayinja so tutunulira tugezaako okusika kati enkomerero eno tugizze mu nsi bw'obanga enkomerero eri ey'oluvannyuma bagamba eri ddala okujja kwa kristo tekunaba olweri tulaba enkomerero etuuse kubanga ombuuziza enkomerero yo yetuuse ye yatuuka dda kubanga tulaba kubanga kyembadde bintu bye tulaba kubanga kati kyova olaba nti ne bannamawulire bennyini tebakyali bagolokofu tetukikwegamba bw'ogenda okutunula ng'ensi ekyankalanye yonna bw'ogenda okusoma amawulire gatulimba bulimbi byegakuba bya bulimba nogamba ti kakati nze anampa ekituufu yani kakati nyinza okulaga simanyi oba mukulu wa Reagan Ntale alise yantulazeeko katono nnyo ka kilipu akafuluma nga waliwo okulwa. I've stood up the extra mile to give my blood. I've paid my money. Please, I will go ahead and make one offer for the gentleman claiming to be his parent. I'll pay that money for them to do a DNA. But omutima ogw'ekisa gwe nabadde nazgo to forgive. Please, after that thing, criminal charges must be brought against this man. Because the reason is, thorough investigations must come out to show agamba nyina yafa. The mom is alive, she's ailing. The mom is ailing. And you see, when we don't investigate, omuntu ng'ona jewo n'asaba omwana wo ne bagenda ne bamusaddaaka nga yeeyise nti muganda wo. It's not fun. This is criminality. It ceases to be comedy. It is criminality. First of all, nsaba okubeebaza mwenna that I've given up my time, I've given up my energy. This thing started way back on a funny TV somewhere. Never be playing ku YouTube, because the reason is when they play story never jiteka ku YouTube, never funa more likings, they are paid on YouTube. Bozanya an interesting story, abantu nebera ne viewership nene ku YouTube, you're paid on YouTube. Do not use me anymore in your games. Omuntu bwakwatibwako ekisa, do not come to play with us. Basebo ne banyabo abatuwuliriza n'abali eyo mwenna, I have done whatever is practically possible. Now he shifts the game, kuba bulijjo abadde agamba abantu nti ndi muganda waani, kakati ono atandise okugamba nti singa si Nsereko, nti the mom told him, Alhaji Abdul Nsereko, you started by talking about every prominent Muslim sheikh. Nti wagende wa Sheikh Kakoza, he's a very respected man. Nti wagenda ku Old Kampala, wagende Ekibuli. Please do not try to play with our faith. Ngogezaako ku-imputinga games z'obwoti. You're playing with something you don't know. Therefore, the only thing I can say from here, first of all, this DNA exonerates us, but the criminality in the gentleman leaves a lot to be desired. Nsaba muzeeyo buli butambi bwazaayogera. Mugenda kulaba prevalence, discrepancies nga nyingi. Wano ayogera kino, wali ayogera kiri, wali ayogera kirala. I can assure you, if you want an African brother, everyone here is my African brother. Everyone in the world is my brother and sister. But if you want a blood brother, I'm very sorry. You're not my blood.
as it has been proven. But if you want to play around with the integrity of my father, you're playing around with fire. Mark these words clearly. Family kitegedde okumanya ku maaso ne kugamba nti honorable mumanyi toli wa family yange lwaki bakujja ne bakujjako omusaayi nga ddala kituufu bandigayo honorable mumanyi waliwo family kitegedde anti nze kyenjagala okumanya bano bwe bagaa nti ba family yange gwe omusaayi guzze ne bagaa toli wa family ne bagamba nze muzeeyi gwe mmanyi bamuyita Abdul Nsereko aliwa kuba mwadde muyina okusoboza omuteka ku moto kumuleeta mbadde nsaba kiki nga temunzikiriza Okay. Ndowooza olabye ebintu bye bitambula. Akati amawulire ko bwe gagenda okufulumya amawulire bagakubana ku ngulu nnyo nti omusumba babizaayo bamukubye ku byokufeera Omubaka Nsereko. Kyokka bw'otunulira akatambi ako konna nga bw'okalaba ekisinga okutebuunyisa nti bakuba n'ekifaananyi ekinene ng'eriiso ly'omusumba lizimbye ne basaako n'essaako nti awe bakoze eki bamukubye. Naye bw'ogenda okutuna akatambi ako tolaba nti omusumba yiga bamukubako ndabye bakuba mwana oli era musajja watu tavangayo okugamba nti oba bakuwadde oluyi oba gamba naye kati amawulire gano kati nze ndaba nti bintu byonna vuluga mwere kati badde njagala nkuweyo eddakiika nga 4-3 oyogere ku nsonga eyo ku bintu ebyo nga bwobiraba. Tuyinza ngenda kusinziira ku ekyo kye tulabye okwongera okugamba abantu abatulaba ku ABS nti ekisookera ddala nga bwe ŋŋambye nti waliwo wetwogerera kati sawa zino waliwo tuluba ly'abantu abanaatera kutuuka ku nkomerero. Waliwo enkomerero y'ensi yaabwe kubanga ensi ndowooza ng'okyali mulamu y'ensi yo. Waliwo abanaatera tuuka ku nkomerero y'ensi yaabwe, waliwo abali mu nkomerero kati nga muganda waffe oyo n'omwana mulenzi waali tateredde kati enkomerero yagituuseeko era musibe enkomerero y'olugendo lwe n'obufere bwe bwabadde kubanga amnyaga amatuufu ye Fred Ssenyonjo producer ye Fred Ssenyonjo naye kati ye abaddaga nti ye Abdul Nsereko. Ati byebyo byenkugamba enkomerero ate waliwo olwera abali mu the next day bali mu lunaku oluddako nga enkomerero yawedde dda kati ndowooza ono ali ku next day. So abatulaba eyo waliwo ebintu bingi by'oyinza okulabirako nti nawe kati ebyo bikoze eki enkomerero yetuuse nga tuvudde ku kusuubira ku supernatural day olunaku luli supernatural nti okujja kwa Kristo yes mukama waffe ajja era akaseera kasembedde ddala era katuuse twenenye ebibi naye ng'ate enkomerero ng'eno gye tulina okuteekako essira kati kubanga bino kasa bitereera omuntu kasa ategeera bino n'atereeza kati ng'omwana singa yakitegeera n'alaba kati teyandibaddeko empingo kati mikono gye. So at the end of the day enkomerero ndooza yeeyo enkomerero ya bitundu bisatu omuntu anaatera kugiyingira obubonero obulaba era ekkubo ly'obadde okute olikyusa bukyusa oyo agirimu olwedde enkomerero saawa zino ng'olaba ng'okkirira kuba waliwo yalina sente kati takyalina oyo enkomerero yagiguddemu dda naawe okyasobola kulwana okulaba nti okola ki ofubutukayo. Yes ebintu bino biwanvu nnyo akati nga tukyagenda mu maaso
nze ndowooza ne gundi eno yandibadde ekyukamu so tusanyumu katono ekintu kino kyebagamba nti ebyakatonda birwawo naye bino ebyabasamize ne byanguwa ekintu ekyo kiddusizza abantu bangi nnyo okufa ewa katonda okudda mbasamize gulowooza lwaki abantu tebafunye mu nsi ne mu kkanisa lwaki tebafunye mu nsi ne mu kkanisa bali abantu bali mu omuntu amaliridde si mu kuwaana abasamize oba abasamira wabula first and foremost byonna nesayire eri kangi naffe waliwo abalaja nabagamba bafere naye ngaate ekikulu bwobanga waliwo abafunyeyo mu misanga gyabwe tesimanyi lwaki abalokole abasinga tebafunye mu katonda waabwe ensonga gyengenda kusooka okulembeza ngenda gikwasaganya n'emirimu egya bulijjo ekintu kyonna kyotanywereramu tekikusobola kufuula oba okuwa kyoyagala ekintu kyonna kyotanywereddeemu kyotalemeddeeko omuntu yenna kasita asiba enviiri n'atuuka akaseera experience nebanga eyitiridde mundaye ne bwaba tatunudde yasiba ekyo ekimulimu ze sente bwe bugagga so okufuna mu katonda olina okumulemerako nga towankawanka omuntu olwaliro tamanyi kyayagala lera ali mu katonda enkyali mu mpewo zewaabwe so nomaliriza nga ne katonda tasobola kubawa so omukristaayo kigwe tugamba nti katonda gwatakoledde oba byakatonda biruddewo abasinga kugamba nti katonda tabakolera beba abatalina stand tebalina we bayimiridde tebateredde tebanywedde bantu badde ogamba nti kale katonda kituufu takola ne ani oyo gogamba katonda gwatakoledde ebiseera ebisinga be bantu bano abawankawanka abatateredde mu kanisa abatategeezezza kye baliko mu katonda yes kati nembayo n'ekibuuzo ekirala lwaki katonda bannabbi abedda bakagamba lwaki abantu batendereza nnyo bannabbi abedda okusinga abaleero kubanga buli lwosoma ebyawandiikibwa ojja kusanga nga omukulu Swat agamba nti bw'anaaba atimiridde ku kibuuzo abuuli amanyi agenda kwesimba ku bwammeeya ekawempe kati bw'anaaba ayimiridde ku katuuti mu kampeyini akola atandika ng'ajuliza katonda wa Isaaka yagamba bw'ati bw'anaafa ekawempe n'agenda ekyebando ng'agamba katonda wa Yakobo yagamba bw'ati naye abo badda nnyo lwaki tebatunulya abaleero ensonga eyo era tusuubira okufuna mu nnabbi anaayogerwako gye birijja mu biseera bino omulembe gwaffe gulina obuzibu omulembe gwaffe gulimu obuzibu bunene ekisookera ddala abantu nga bwolaba ebbugumu lingi ekipya bwe kijja ebiseera ebisinga bakyaniriza naye ate bakyaniriza omutali gundi omutali tebategeeza kye baliko lwaki baniriza baliki baagala nnyo bannabbi abedda nti kati abo twogere amazima abo baafa baagala nnyo okwesibira mu bannabbi abedda kubanga olwaleero bw'osikayo bw'ogamba omuntu nti waliwo nabbi mu mulembe gwaffe guno akugamba nti byonna abaliwo bafere ensonga ekiboogeza nti bafere eryemu balaba nga tulinga bo ate nga bayibuli ekyogera bulungi n'abasitulira nja kubasitulira nabbi ng'ava mu mmwe ng'ate abadde omu ku bantu mu mmwe ng'alinga mmwe so okunyooma oba zaala wange bwemugiyita eringa agamba nti omulembe guno bwe gunaggwawo tujja kufunamu bannabbi naye tesobola kuba na bannabbi nga omulembe guno bukyali lwansonga nti n'emirembe giri era bannabbi babayitanga abafere ne Yesu bamuyita omufere anti bamuyita omufere naye nga bwe yaliwo era ekyamukomereza ku musalaba kumuyita mufere anti katolwalera ati yagamba nti ajja asobola okwabuluzaamu ekkanisa n'agizimbira mu nnaku 3 nga bali bagizimbira myaka na myaka yes era nebagamba nti n'okweyita yeeyisa bweyisi mwana wa Katonda ekyo nno ati kati lwaki bamukiririzaamu olwaleero lwaki tugamba nti Yesu Kristo ye Mukama kubanga teffe tetuli mu mulembe gwe naye ate abaali mu mulembe gwe abasinga tebamukiririzaamu ekyo kyekiriwo kyevudengamba nti olowooza n'omulembe guno bwe gunaggwawo tunafuna nabbi balina kwogerako nti twalina nabbi Yesu muto bajja mwogerako ne kati aliwo saawa zino nga nkyali mulamu tebajja kunzikiriza
olw'ensonga emu oba bbiri abantu bano balina obuzibu abantu bano balina ki balina obuzibu nti bo banyumirwa bakusiima ogenze ndowooza omuyimbi yagiyimba ekyo basiima ogenze so nsonga nkulu nnyo yes tulowooza katukireka kino ngenda kigatta ekintu kimu tumalirize ndowooza Katonda lwaki takyeyanjula era takyayogera ng'edda bwe yayogeranga nti abantu kubanga luli Katonda yabagamba nga yalabikira Musa mu kisaka ky'omuliro n'alabikira Musa n'ayogerera mu nnimi z'omuliro naye kati togenda kulaba nti oba Katonda yayogeredde ekindi oba Katonda yayogeredde abantu tebamukkiriza n'abagamba nti bamumanyi tebamukkiriza tebamumanyi kuba singa abalabikira leero bamugobaganya yes tebamumanyi ate tebamukkiriza okukkiriza okutuufu okwa Katonda kulina okubanga omuntu amanyi muli ti Katonda talina wakoma ate talina nkula tajja mu kabokisi bwe bamutaddemu tebamukkiriza kati njira omukigenya agenda okuyingirawo kano katono atunyonyolemu katono alina obubaka bwayagala okuyisawo mukyala namwatulira mbadde njagala ojjeko wano katono tosulwa programu yo ddala ekituufu kyeki programu ekuba tooki mu mpapula z'amawulire n'ebirala byonna ebiba biguddewo mu ggwanga gwe yawandiikibwako oba eyayogerwako ebyanjwanjwa ebitali bituufu mu mikutu gy'amawulire gonna eno ye programu mwogenda okwenaalizaako enziro y'ebyo ebyakwogerwako oba ebyakuwandiikibwako ebeerawo buli lwakutaano okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 4 ez'okumakya n'omuweereza abaagalwa abalungi bwetyo ntuuse n'embooseera ate ey'omukyala ani Nambiru Stella nkola kazi obula programu ki kati ekikuleese ki mu kituufu kyeki ekituufu kyeki programu yo yakyuseemu twagala okumanya programu yo yabadde etya ate abantu babuulire nzize wano banaye abalabi ba ABS TV mikwano mwasuze mutya mbabuuzaako erinnya ndowooza mumanyi bulungi nze Stella Namubiru akutuusaako programu yo namwatu wano ku ABS TV ekinzirusiza leero amangu kumakya kuno okubeera wamu nammwe nga nzize kubategeeza nga bulijjo tubadde tubakubira akalango nti programu eno tugenda gikyusa okuva wali ku ssaawa 2 webadde ku lunaku olw'enkya olw'omukaaga tugenda kuba nga tugizza ku ssaawa 4 ez'olunaku lwennyininyini olw'enkya olw'omukaaga ssaawa 4 ezadde ssaawa 4 olw'omukaaga olunaku olw'enkya anti essaawa 4 ez'ekiro okitegeera so baba like nga njagala kubajjukiza baleme kugirindirira no ku ssaawa 2 bagirindire ku ssaawa 4 n'amwatulira ebadde eragibwa ku ssaawa 2 eseeseetuseeko negenda ku ssaawa 4 ez'ekiro tekyali ku ssaawa 2 akawungeezi wano ku ssaawa 2 tugenda kuba nga tubaddizaawo ekiyindi bakiyita nagin ndowooza babadde bakibadde ku ssaawa 4 ffe we tuzze bakigenda kuba kidda wano ku ssaawa 2 era babadde bakyagala ennyo mukirinde wano ku ssaawa 2 okutandika naddi okutandika n'omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu okutandika n'olunaku olw'enkya okutandika n'olw'enkya abaana byaffe abalungi ababadde balaba nagin ku ssaawa 2 mumulinde ku ssaawa 4 abadde balaba nagin ku ssaawa ku ssaawa 2 bamulinde ku ssaawa 4 abadde balaba nagin ku ssaawa 2 ku ssaawa 4 bamulinde ku ssaawa 2 kakati kiki ennyo ekiri mu programu eyo namwatulira programu namwatulira erimu bingi nnyo erimu okwata abantu abatali beesigwa olina omwami wo tomwesiga bulungi ojja kuba ngaonkubira ku ssimu eyo ebeerawo ku programu eyo oŋŋambe sitera omwami annumi omutwe simutegeera omukyala wange okitegeera omukyala alimu embaliga simutegeera tujja kuba nga tumutambulirako mpolampola okutuusa bwe tunamanya amazima mu muntu oyo byonna tubisanga ku programu eyo namwatulira egenda kudda ku ssaawa 4 ez'olunaku olw'omukaaga era nzize leero mbajjukize baleme kugirinda ku 2 olunaku olw'enkya mbadde n'omukyala Stella Namubiru nga nze okutegeeza nti programu namwatulira naye nga sinaba kukyekyosenje akabuuzo kano katono nnyo abantu nga balina okweraliikirira mbuno ki nti oyinza okudda mu kintu bakiyitanga tulondoola abantu
abantu batulire bwatulizi tetugenda kubalonda anti nabwe nkusa mala kusanga okoze ensobi n'endyoka nolyokomwatulira naye nga tomulondodde kyonna kyekiri amini nene nnyo Seranamiru mulindire ajja kubaayo erugogo mu magrawundi kwolwo ku lunaku olwo lwennyini ajja kuba steko katuuti live ng'akola namwatulira erugogo sijja kusoka wano obudde bwoni naye nga nziramu okuyozaayoza muwala wange Dorothy Mayanja happy birthday kutuuka ku mazaalibwago ne muzulukulu wange Rashida Kasule nawe happy birthday weno Rashida Kasule ye muzukulu wange wa Evelyn omwana bonna simanyi bakuyise bampise musibe bulungi mweraba tosulwa programu yo ddala ekituufu kyeki